Abe babbi b'omukigobe bano. आपने ये लोग तो कह रहे हैं कि लड़की निर्दोष है। Ono agamba mbu ali innocent, kyokka akwatiddwa mu igundi. इसका मदद करता क्या है? Tamanyi na mulimu gwa bba. सब नाटकबाजी है। Bulijjo olwo katemba yennyini kaakati. कहाँ गलत थी मैं? क्या आकाश जैसे इंसान पर Lwe lunaku lwaliro tuli mu Mumbai, ono akatabo akafundikira. गले लगाना मेरी गलती थी? लगता है मेरे और भगवान के बीच वो लाइन ही कटी हुई है। Naye ng'omulenzi asigala mu bulumi obutenkanika. तो कभी मेरी आवाज पहुंच ही नहीं पाई। Teyamanya nti waliwo ab'engeri yonna eddoboozi lye lirituuka eri Jatin okujja kuyita mu katabo. देखती हूँ तो सब कुछ धुंधला धुंधला सा नजर आता है। Kuba kale buli kimu kimufuukidde engolo mu bulamu. चेहरे अजनबी से Biseera biyiseewo. जान से कर दिए। Era kati olwaleero waddamu musinkana babanga baggwira. वो चेहरा आज भी उतना ही साफ है। Naye ate efeesi y'omuntu eyamulaga ekitangaala gye buvuddeko olwaleero gwe gwali omukwano gwe ogwa ddala ye rabbit face ye. ये अधूरी है और शायद कुछ कहानियों का अधूरापन ही उनका अंत होता है। Eno story tefundikidde oba tennaba kugguba, teyafundikira. अधूरा। Kubanga tamanyi kiyinza kuddirira mu bulamu bwe, naye wayinza okuba obulamu bw'abalala obufaananako ng'obubwe. Simu eri 0752 1190 87. Tulagala nnyo benna ab'e Masaka abalabira ku wa Emma K.